Abantu batandise okweyiwa ku kyalo ky'abakadde ekisangibwa mu ggombolola ye Champisi mu disitulikiti ye Mukono okwetaba ku lumbe olukomiddwa mu maka agabadde Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Mu maka gano wakomiddwawo ogwoto era okusinziira ku Justin Mayanja ono nga yakulembeddemu ab'enju ategeezezza nti basuubira omubiri gw'omugenzi okutuuka ekyabakadde olunaku olw'enkya wabula babadde baagala guleme kukoma mu ekereziya bakutuuseeko ne mu nnyumba yaabwe ng'ab'enju. Singa abe mu nnyumba entwali agadde nnyo atuuke wano naye olw'embeera eya COVID wano tekisobola kuleeta ekizibu ky'obwana. Kataba tasobola kubeera bana bantu batajja bangi teekateeka y'enkya musabira wali era tusaba kimu bakkirize asulewo abantu abamuteegeseri oluvannyuma nga basimbalayini kuva mu wankaaki ekereziya babe nga bafuluma mpolampola. Wano wasinzidde n'ategeeza nga bwe bagenda okwabizaawo olumbe kubanga Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga yabadde n'ekifundiko kya kitaabwe omugenzi Joseph Wamala Nsuboga. Yamusiya n'ekifundiko kya tatawe ngabe ekika tetunnamanya obanga ekirambo yakirekawo naye bw'aba ekirambo yakirekawo era naye balina okumusikira ya the father naye ate alina okumulonda omusikana akoleki gyemukolo leero bwetugikola omusikati ninga tumaze okolaki okumuziika. Sister Benedict Nagujja mu kwogerako naye agambye nti omugenzi yamuyambako okumusikiriza okuyingira obusista era n'amutwala mu Daughters of Mary abasangibwa e Bwanda mu disitulikiti y'e Masaka ng'ono ebigambo bye tebyawukanye n'abantu balala abatenda omukwano Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga gw'abadde nagwo eri abantu ab'enjawulo. Ntandika okusoma nanyongerayo ye kennyini nga mpeerera nesoma elevo neneyongerayo n'okusoma kwange mu magunjiryo g'obunaddiini y'e Bwanda n'okutuuka kati. Twali twakazimba omuzikiti nenga ekizibu kyaffe toyi twamubulirako ku kizibu kyaffe ekyo n'asobola okukikola ki okukitukolerako n'atuyira matiriyo ne tukwasaganya bulungi toyi neggwa abadde tasosola kyensinga omumanyako era ne mu kibiina kino ekya kalitaasi abadde nga atukwayira wamu tulinganga abaganda be tulinganga baana be tali kwekyo ndino nti oba mukatuliki oba musiraamu. Omuntu ayagaliza abantu omwana wagaliza kubeera bulungi so buli yali ayambibwako Ssaabasumba oba mubiri okumuweebwa amagezi oba mukuweererwako fiizi oba mu ngeri yonna. Okusinziira ku nteekateeka eziriwo ku ekereziya ya St. Charles Lwanga omugenzi gye yazimba wategekeddwawo omukolo ogw'okumukubako eriisa evvannyuma ssaako n'okumusabira ebitambiro bya mmisa eby'enjawulo. Enkya tuwulidde nti omwagalwa waffe era tutudde ku maaso bagenda kumuleeta tumusabireko wano eno era tundabeko ng'abakristu b'ekyabakadde ng'abantu bonna b'ekyabakadde. Mark Jackson Kasule ne Ronald Kalumba BBS Telefina agesigika.